kulokutano lwa wiki eno enyonyi yalimu abajasi ba Amerika nga yali egenda South Sudan yasimatuka kabenje okukkakkana ng'egudde ku luguudo emityana. Kigambibwa nti enyonyi yali eweddemu amafuta, naye omugoba waayo n'agitetenkanya n'agiteeka ku luguudo nga tekoze kabenje. Bayinginiya b'ennyonyi baakedde ne bagyekebejja, naye ekyalemedde ku mabbali g'ekkubo. Bannamityana wamu n'emiriraano bakyalobedde ku nnyonyi eno ng'ejogera y'ennaku zino bw'egamba. Naye mbadde njagala girabako omuntu omwo ne baŋŋaana. Naye kati tuvudde na kusome tujja tugirabeko. Nze tugabeko naye ate emmere tugituukiridde eri wala. Njagala okulaako munda waakiri nyingizeeyo. Abantu bakyeyongera okusiyaguka eŋŋendo era ng'abamu basula wano nga balinda okulaba bwebuuka. Waliwo ne namukadde yatindiriza kilomita 12 ne bazzukulu be ne bajja okwerabira ku nnyonyi eno kati efuuse ekyobulambuzi eri bannayuganda abatalabanga ku nnyonyi. N'abaana nabo binkubi banyumya ebyafa bakwate nako. Mu kaseera kano abamanyi okunoga ennusu nabo bagumbye wano anti abantu bangi basiba wano nga baagala bakkirize bayingireko mu nnyonyi eno, naye poliisi n'ab'ebyokwerinda baabagaanye. Batugaanye abano ab'amagye ba wano be baleese.